Kati yeye chisiro stani na sigara kunsinga ina ina mukama yampadde dobo nanga yekolera biogeri abantu bibagambe totya togenda kusoka Museveni kufa Museveni tagenda kutta ino okutunula ko muntana ye olino okutunula ko kudamboli erikadde kakali Museveni toyina moral authority tunula kalambo kanga akavubuka ka handsome otunule kalambo kanga akavubuka ka handsome ndimezo okutunula kudambe kadde nzeni no okutunula kudambe kadde olina okutunula kalambo kavubuka ka handsome kebaita itongo nze nyenda okutunula kudambe kadde walwana ngambi na yegula kamera kamera si chikuru vye njogera vye vikuru that's why guaina kamera nunji nebo jetu nuzamtofu na ya domulema asobona kutu nula konti ya kulabe nebajane vala banzo wa kamera mbi yenze ye kwa hila itongo amba ngeze kumulamwa ii yaba ntunabomba zoku wabu usambubu yeke kwa yeke la government yu wama baganda bange nebajina ze franga shumba enaku zino Omuzimu gwa Jakana kumulibu bi amundu taktika nchidamu omuntu tatika. Omuntu si mbuzi. Njogenda sala busazo. Olaba omuganda agamba nti embuzi lwefa lwemanyibwa nnyini yo. Naye omuntu omulamba. Omuntu si mbwa. Njogenda kujito ojisule kujirikiti. Banangi. Omuntu aba muntu. Franka Shumba. Abasajja botambuliramu. Abasajja botembeta. Abasajja basamize atenga obusamize bwabwe n'abasawo bennyini babawera mu dola abasajja bo basaddaka ebintu omuli ente bantu bichi Museveni tava ku ndagu naye gwa kusindika nti gendo to mwana w'omuntu oba mutusikire sikire fetu mutire wano nene werabira nti oli yeganga yali sefu n'emisimu ewuwe tegirulumira yo okujja konga jibotodde bubotozi kubanga ye musamize mulungi atasa miliya mu dola tachasa miliya na mu Uganda empewa zirumba Tanzania ali gwenga akusindika nja agendo tegundi gendo tegundi banange gendo tegundi Franka Shumba omuntu tatika Omuzimu gwa Jakana gutandisa kutembe jobera wenjogeri abaganda bange ne banyina Franka Shumba atambula ayita temba unyera buunyeza atambula ayita mizimu mbadde njagala nnyo mwetegerezeko ku interviews za Franka Shumba ezemabega mbadde njagala nnyo mugende muulize ku Franka interview za Franka Shumba ezemabega muulye bwe yali ayogera n'ennaku zino bwayogera ennaku zino avane ku script yazze nayo naawugukane yazza bwezza yegega amaanyi g'Omuzimu fe wano mu Buganda tebamalaga tuttira baana nabagamba nti Jakana Nadulu we twali tumuziika tunamuteerayo olweyo mu ntaana nabagamba nti Jakana Nadulu we twali tumuziika namuteerayo olweyo muntana oluwa no pesha gainti buli jomu uliriza Franka Shumba yes. Gwe wali olabyeko musumba nga joku buulira enjiri mu kanisa. Na atayogera ku sitani olw'okuba nti opposite. Yes! Z'omulabe wange gwe nsinga okuwuliriza. Z'omulabe wange gwe nsinga okuwuliriza. Wammazizeeyo ku mulama. Gwe twali tuziika Jakana Nadulu namuteerayo olweyo. Ne mugamba Jakana Nadulu. Ba Franka Shumba bakuse. Bani bakusse nayo olweyo olw'enkuteereddeyo komawo ku nsi tewebaka ojoyere buli eyakutigumbula. Namuteerayo olweyo mwana ttu. Mumala gattatta baana baffe abaana baffe wano naddala mu Buganda tebamala gatigumbulwa. Nakwata olweyo nalugula nnusu zange 10 ne ŋŋenda nalwo mu kadroni ke twatambuliramu okuva ku kitebe ne ŋŋenda ne ndukwata baali bateekayo. Nengira obaseka nemba kuba ekimmoni kubanna manyi era tebajja kukkiriza nendu guns kayo ne mugamba muganda wange Jakana tewebaka paka ngomaze okwera buli eyakutigumbula nolweyo lwenkuteereddeyo sikuteereddeyo kulongoosa kabbuliyo nkuteereddeyo kukomawo ku nsi kwera bonna bonna abali mu lukwo lwakutigumbula katola bendaku zino Franka Shumba abera ku TV gwado chegendereza anti Franka Shumba tachayogera naye bwa abera ku TV alokomboka ngo musoro gwo mukabaketi ani ali asuze ko mukazigo kumwe ani ali asuze ko mukazigo kumwe baganda bange wali asuze ko mukazigo kasingo room nga ekisenge ye kateni nga chechawule dilo ne ekisenge kakati
Mwena mumanyi obu baketi temwe busabu sababu banangi. Mwena mumanyi obu baketi. Era mumanyi buti omusulo bwekuleka nango gufuka mkakale naku zino Franka Shumba tachayogira. Naku zino omukulu Franka Shumba aloko mpoka nango musulo gomuka baketi. Aloko mpoka na muloko mpoka nye. Tachayogira omuzimu gumutembye ejoba. Era bali okumpi Franka Shumba mwali mutute butabika na yateta chigenda kumuta asa. Gweshaira gashumba chitawo mukwate omutwali ebutabika zembabulide Sheira gashumba kwata chitawo omutwali ebutabika otherwise daru ligenda mmoto taka eddaru ligenda mmoto taka je musina ali ubye mange ugumbe lwagala mmoto tako kati ne bintu bichuse kakati Franka Shumba atabuso omutwe bwebata mtu ala lutabika olumbe lugenda mtu tako Sheira Gashumba yamba yamba chitawo bona birutya munseno nga chitawo ye mulalwa lya kasasiro akati ngo mulaba ye yambude atambula akubye saluti atambula ita tembo atambula ita mizimu ebirevu bisakati dendegeze bya wansi ugenda kuswala mwana ange mu bantu bagambe nti wuyo Franka Shumba aye tujja koma kugamba nti wuyo Franka Shumba ne tugenda teka ke bigambe bigamba nti wuyo tata wa Sheira Gashumba Sheira Gashumba nabali okumpi chitawo mumukwate mumutwale butaliko omuzimu gwa Jakana Nadulu ono kuyati gumbula. Na akula gande muhozi ne chitawe. Yesh. Guja kumuru lumira. Ate nawe Peter Kankaka. Nakufuna kechiroto jebufu deko. Nawe Peter Kankaka. Nakufuna kechiroto jebufu deko. Ono mwata. Namulu ozanti mba mujisude kujirikiti. Muganda wange mbuzi lwefa. Lwemanyiwa abayo. Aizo kuwa yalimu na kunyo. Kumwe kunsinge. Bigambo bibiaba suka amanyi ne mumuta. Nga mula mumuina amanyi gemungu. Na hiba haba wano watabu nyo. Lwe wena mutera yo. Olwe wena tera Jakana Nadulu. Lugenda kuwera. Olwe wena tera Jakana Nadulu. Lugenda kuwera. Buli chicham. Obabuli yalimu lukwe. Olwa mutigumbu lecho nchibabu ulidi. Franka Shumba hiru watandiki deo musule daru. Peter Kanga kampuli le naku zinogaka wa gakomba. Mwazi kaine rugaba. Olwa kubo chaina mugo kurungu bangu wa chitawa kutuwala masabo jasa mirira. E mwazi kaine rugaba ye chitawa asoro gena na etizeni kumurubare wa. Neba samira, neba tewe mitwe jendika, neba sadaka, neba mara, neba msasuri na mudola. Neba wabuti. Nesa sila kwe Franka Shumba. Nenga neba li abagende etizeni. Neba ne dogori furuka. Zemba buli ne dogori furuka. Litu ukane li furuka. Fekula vya basadja banja, basadaki, nasimanya vya umaba, kola vicha, basadaka, habana. Nena mwana watu baunzika bafude, atengira bafude, ubikakati nena chema liya yowe likaguta msivi. E dogo lita andiso mufuruka ko, buchanga mulia miungu, lero mwari amu, omususaneka lutandikile kufuranga Gashumba. Ye atandiso kugwe daru, atandiso kuenguka, elaka akati, buliwabe la rokompo kabulo komposi, yena kola charala. Omusulo gw'omuka baketi mubimanya abali basuzeeko mu buzigo temwegaana baavu bannange. Mubimanyi tayimu egenda kutuuka nga Franka Shumba ali akasasiro mu musange nga musajja mukulu atambula ayita bweru nga akananga kamulinga ettaayi. Nga akananga kamulinga ettaayi atambula ayita bweru. Eesh! Walo wano mganda nga ngambi, tiye korele imo bineke drone tezikunona ngu. Ngambi na yoke nane katonda direct yandos. Na ngamba ye korele museven tayi na moral authority tunula kalambo kakachari ya katoka handisa. Ye guwa ino kutunula kudambo ye kade museven ya ino kunsoko kufa. Nse nino kutunula kudambe kade. Museven ya ino kunsoko kufecho nchikugamba mganda wangi. Era, bino vetu daba nange, wenfanga, aero bia wede wamu ne mukama yanganyo kudamo kubyo gira ko yangani jechi gambo wenfanga mukamu wako Museven ya ino kusoko fa. Museven ya ino kunsoko fa. Zene chigambo kufa mukamu wako angichavu demu, ndifa tumazo kutuka mu Uganda, ntiangale tumaze okujiku ungulo kulia kubibala vietuwa wanilila. Nga Uganda etere de, bibye soma bitere de, engudo zitere de, mudwali lirye dagala, bibye soma bitere, bulichimunga chitere de, vyo ujanja bibitere de. Na inga mzi, kati nga nsoka Museveni okufa, nga ntuka anja mkuru kumeinigate, kati kwe katonda, nga yekore ratuka.
Jai mukama katonda nzuno ntuse ndio zote anti omusajjo omukadde atakyasobola na kwekuba konsili yanzise. Kama ngamba gendera omugeye ino omusajjo omukadde atakyasobola kwekuba konsili ngatatya gwo omuvubuka omuto never. Seven gwai no kunsoko okufato kiddangana mwecho. Gwai no kunsoko okufa. Tuchiddanganam. Neba tubanga tuina kufira kangambe ku lunaku lwe ngoba tubadde we tuli mu kifo neba kubawo boom. Nga fenna kolo tuina okufira gwai no kusoko kusomu ko gwenkomi gwem seven sina kusoka kufa. Mubi jel. Nani akusoka okufa. Kagadi franga shumba fusa akawugu kabera mukumaguka bumagusikati. Kaba mukumaguka. Kaba mukumaguka. Mwe nabanyumiza ako bandange ndowoza tye buvudde ko mukazi yase yatto mwana wa mujja. Omukazi yatto mwana wa mujjawe. Naye ali awo akaddiye mwenna ababadde mu kibuga ndoza mumanyiko omukazi atambulira mu bibaketi bya kasasiro n'atunulako mu kiri n'atunulako mu kino abantu bamubuuza wange onoonya kinoonya mwana kandi nawe franga shumba ogenda kutandika okutambulira mu bibaketi bya kasasiro bakubuuza wange onoonya ki noonya Jakana Nadulu noonya Jakana Nadulu ogenda kugweddalo ate franga shumba togenda kufakati. Ogenda kubera ku nsingo bona bona kubanga okufasi kibonerezo. Ogenda kusoko obonebono male wesabire Katonda weka. Time kama Katonda nkwegayiri denzita. Gwagenda okwesabira omukama Katonda ntayi mukama Katonda nkwegayiride netirangende. Zemba bulide. Umukaza abera kakadiye nene bamama baffe batuka okufa. Bali batonga bakalabo mu Kampala mu bitundu bye mutundu endeba wa na tete kagenda kakebera mu biboxi mu bikasasiro mu bikutia mu bigundi bya kesisi ebine moto kabiyete ka obasule mu kasasiro mu butali owange ononya chichi nonya mwana mwana wa mujange gwe nakta kaneka franga shuba mugenda katandika okukalaba Zimbabwe. Mugenda kutandika kukala mu bipipa bya kasasiro kali eno kaugugu katunula wanoba kabuze chichi aneno katambuleko nga kali mungu enenga keyambudde mugenda kutandika kukalaba mu bipipa byonaba kabuzo wangi chichononya chi nonya Jakana nonya Jakana ono mwamwe tira weta banaba temu mutte Jakana Nadulu naye nkubulira ebigambo bino Jakana Nadulu mwana wa Buganda yali omuweereza wa Buganda yagale nnyo Buganda alike misambo ya Buganda fe abana ba fe wallahi simbuzi simbwa ndi mugezita muzisule kujiriki jolala ni mbuzi embuzi obubuzi omuganda agamba nti wefa we manyibwa nyini yona yato mwana wa Buganda oyo gwe mwatta atinga yali muweereza wa Buganda era yasomesa abanje nnyo ku byobuwangwa bwabwe wali wano mwannyina zagambye I wish singa kimutuukako kinamutuukako kkumi olowooza omuntu ava bubi mu bbanga n'agwa eddala mulundi gumu mbule mulaba yeeyambudde omulundi gumu atandiikiriza mpola njagala gw'otandika okulaba waliwo pulogulaamu ya Frank Kashumba gye nnalabye ku Baba TV. Ngalinga kaugugu atandise okugwa eddalu ne nkubira presenter wayo oba mumukwata mwe mumanyi bizibubi oba mumukwata nti lwaki yambulidde ebyama mwe mumanyi zibe tebinkwatako ne mugambo wange omusajja yali kooki ne ngambe ekyamazima muba kumulabo guno ogenda okuwulira yabukidde walala Frank Kashumba takyaliko Frank Kashumba takyategeerekeka Frank Kashumba takyategeera wallahi Frank Kashumba kati ayinze okutemula omuntu ayinze obuwulu ayinze okukola masturbation byonna ebizibu ebyo bimwegasseko muntu omu bimutuddeko ku jjawe DJ Boy the selector kyekiriwo byonna bimutuddeko miyaye ku jjawe baba temutta kutta baana b'abantu temuggwa Temugwa kwerumya nsubi Frank Kashumba baba runo lwakaye ono gwe watta mwana wa Buganda alike mizimu gya Buganda ate yali omusomesa w'Oluganda n'ennono za Buganda kakati otandise okutambula tokyayogero wawala buwawa zolinga ng'omusulo gw'omukabaketi omusulo gw'omukabaketi mmwe bavubuka bannange mmwe temulimba ensi nti temwasulako musingo luzimu zetusula oba okyazizibwa obanga okyazizza ddalo fuleidi ogenza ofuka mukabaketi toyagala kuwulira nti akuwulire nti ofuka nnyo biriro bya naye oguwunzika guwawadde kati ye Frank Kashumba alwana nnyo okulabika nga atawawala ng'omusulo gw'omukabaketi naye ekyamazima awunzika awawadde ng'omusulo gw'omukabaketi temuggwa kwerumya nsubi eruno lukaye temuggwa kulya myungu guno walya mususa ddiya
namutera yorweyo. Namutera yorweyo, nemuka jango yerebyo na. Jango yerebyo na. Abakumisa, omuka, omusuka, kati kamera ku TV. Omuswago, bubali mumbaga. Ula wanga uku kabuku salinga aliketamba, meketa na manye chile na kuzina wena uli. Walu wawa maraya kwa yakula kwa speak resort ye yabi ngambi. Tumuchimayindu msakjamu wena kuzina chila meketa na manye asura kukumuka yeganya. Yeganya, ilabu utaba mkazi banna. Maraya yangama, nena kuyachika zeno. Yekorea nena kuyachika zeno. Na yomu sakjamu tasulika na yena kuzina meketeri nyo dadi. Hii. Harobota na Jakana bwa meketa manyo arota biloto ya ntisa Jakana tontu ala malaya ya mukula kuspiki resort ye munyo kale naku zinabuki dembaga ya waiswa mufumbira tuli mu struggle kwa bali mumbaga nawe kuba gendo wasembizi wobola banga chivenyo okuwa saba kazi cheki ro sama Uganda bwobola banga embaga ya waiswa mufumbira ekuruma nnyo na waiswa mufumbiro taina kuwasa mukazi atenga ye musajja bwo wasembizi bwe kibanga kivvo kuwasa wano mu Uganda oba mu Africa oba mu dini ya Kristo oba yo busilamu oba gwa mu wangwa ne dini bwe kiba kivve okuwasa omukazi omusajja okuwasa omukazi mulaba kivve wasembizi yes simple as that zimbadde nkugamba wasembizi Kwendo geranti onayo geranti akana kako tugene tukate mutani. Mwemu ampumbe ampumbe jandiasi. Nae gendo wasembizi. Hii. Habari kule mstago. Bali bali mumbaga. Bali mumbaga. Goyo museveni. Goa wagine na kuzino goita sabarani. Sabarwani. Miaka jien samunga jitandika. Yalia yekera government ya Idi Amin. Dadanga biro uminga. Sinzi ye Tanzania mchivina cheba ita furona soa. Oyo muhozi kotembe dorwale rono mnyi wafi. Yasalibwa miaka chisi kumulembe kwa Idi Amin. Ila wana baba angeno baru wana kamusebe na duka Sweden na bale kamudwando nga agenda kola joni gada. Nga. Nga agenda yeye gada anga. Ndi, teyari mucham. Swago tekudia kwa butonde buo, teyari mucham. Swago tekudia kwa chino inakola. Yaduka nga monsiko, habana baru wana, nina agende Sweden. Na kula Johnny Gadanga, sima nyo mwozi mamzari ya tezedi, sima nyo Kenya, nensi je mamzari yendufu temanyi kidwa na ye nini, umzari, tamanyi, nechitawe nini, tamanyi wawe ya zari la mwana, wenenga ya muzari, acha yekera Idi Amin. Ojeje, ya muzari acha yekera Idi Amin. Kakati ye wabaya muzari alimu struggle. Choka yamba femu struggle, tufemu kumba. Babobo ulira chichamu, nga waisu wa mfumbiwa, okuwasa, chichamu. Omusajja okuwasa omukazi kikyamu wano mu Africa mu dini y'obukristu mu dini y'obusiraamu bwe kibanga kikyamu omusajja okuwasa omukazi gwe wasembizi wasembizi dia ani akuganye kolagana n'abantu ab'enjawula abo kati Edi Mezaya bamuzaala kalangala ye kalangala wali ebibizi ebyemba Edi Mezaya Mugendo omusajja mukwate ku mukono agenda wayire omukazi w'embizi. Andi yakiraba nti omusajja okuwasa kikyamu. Edi Meza yankutisa omulimu. Kwata omusajja mukwate ku mukono mutwale ekalangalo agenda wayire embizi. Agiwase. Agenda asasula amakula omutwalo gwa taata w'embizi agutwale ndo sabina abana bikuta ate ya usere embizi. Gutwale ebikuta nga birimu otunnyonnyo biwo taata w'embizi. Akuwe mukazi wogwe mutwaro biwata byambizi wama Shine Williams chechiriwo sama Uganda kiimba chechiriwo Edi Mezaya mbize wa mwezi olyo jeziri bina bimaleta ate franga shumba si agalo kwagala kuba maleta mbizi jeziri uzimale zafu kasiti ngachinyirira kitichiri gitabuli gisi kiti Kwaro mutwaro gwa taata w'embizi biwata biwata bobola bango omusajja okuwasa omukazi kikyamu naye gendo wasembizi nze yekolera itongwa ale mugenda kunkola kine buno bwe munsi ndi kidembo mbugumvume nze sina na kyambwagaza njagala mwize sizi jatebuli kabwaka na kundukka na kambo kukulira nganjuka mama bwe kanuma ne kandwaze ndwadde ezo kwa mvuba